Toleka nga byayitabyo kufuula musibe. Mu nsi muno buli muntu alina ebyayitabye. Mu nsi muno buli muntu alina ekintu kye yakola ky'ataali agadde kwogera. Mu nsi muno eriyo n'abakyabikola naye nga alina kaluumu mu bulamu bwe katayagala muntu mulala kuggula. Buli w'olikkiriza ebyayitabyo, ebigambo ebyakulangirirwako abantu abalala okutwala obuyinza mu bulamu bwo, ogenda kubeera mu kifo kimu. Ate ng'omuntu abeera mu kifo kimu like stagnant, aba ng'omufu. Buli w'obeera nga mu kutya olw'ebyayitabyo, lowooza ku bantu abalala. Lowooza ku bantu abakwetoolodde. Abantu balina ebizibu, abantu balina emboozi. Omuntu akunyumiza ekintu n'obanga alaba firimu. Teweesaliranga musango lw'ebyo by'otalinaako obuyinza ebyakutuukako. Weetegeke, okyuse ebyo ebiri mu maaso kuba byo biyinako obuyinza. Ndabye abakyala bangi mu bulamu muno nga mwesalidde omusango gwa past relationships ze mwalimu, okulangirwa kwe mwaliko, okulamiriza okubi kwe baabateekako, ebikolimu abantu abalala bye baabateekako, nga muba gundi kye yayogera kye kinnondoola. Ne weerabira nti olulimi lutonzi n'okusinga oli kye yayogera. Nze mu bulamu bwange nkozesa nnyo ebyayita byange nga ebyokulabirako, ebirooto eby'entiisa, obutaddamu kukola nsobi zeezimu. Tokkirizanga byayita byo kusibira wamu. Tokeekanga byayita byo kulowoozesa nti walemererwa, oli failure, you'll never make it in life, ebyo byaggwayo. Tewali alina right ku destination yo kujjako Katonda yekka. Abamu bwe twali tukula, abantu baatugamba ebigambo. Era ntera nnyo bigamba abantu nga banditaka akababba. Nti nze abamu kubankolomeranga nga sirina na kyennabakola. Bintu bizibu. Abamu byabaddira, abalala n'okufa baafa, ffe baatulekawo mu bulamu bw'ensi. Kubanga Katonda nannyini byonna alina rights ne control ku destination y'abantu. Tannangamba nti fifi akakukaweddemu oba gwe toliva mu kifo ekyo. Embeera embi bwekunyigirizanga. Okukaaba si a solution. However, it's good to cry. Okaabangako ekisaanidde. N'okakkana omutima, n'oyoza ku munye, n'oddamu n'ofokasinga buto. Buli w'obeera nga mu bulamu nga bulimu okusomoozebwa okungi, oba olina challenge nnene ahead of you. Olina okufuuka successful. Lwansonga being successful is the best sweet revenge to all the tormentors ababeera mu bulamu bwaffe. Kankuwa ekyokulabirako. Eriyo abaatugambanga nga tukula, mwenewe mulikola mutya? Kitammwe yalina ssente. Yabatwalanga nga bakatonda, yafa yavaawo, katubalabe. Essaawa eno ababyogera batwanjulanga baana baabwe. Ebintu bizibu. Olabye revenge ya success bwenyuma. Nti oyinza okuba tonnatuuka nnyo gy'oyagala kutuuka, naye oli ku leve yakubonyaabonya n'akutwalanga kasasiro kwakwanjuliranga omwana we. Okiwulidde ekyo? Abakyala babeera mu bufumbo. Your first relationship neegaana, second relationship neegaana. Tekitegeeza nti ensi yeekomye. Etandika butandisi. Oli waddembe okutrying as many times mpaka lw'olifuna ekituufu. Tokkiriza bigambo byone yasooka oba owookubiri oba abakulinaanye bye bakulebolinze nti bikustoping lw'okasaba owagala okutaggula omugulu ogendeke walogambe, oh, banandaba batya, banaagamba batya. Abo banaandaba batya, banaagamba batya balina agazibwa agasinga n'agago. Tokkiriza byayita kusibira mu kisenge. Towanga omuntu chance okukozesa ebyayita byo okuteeka wansi. Omuntu oyo omugambanga, okyali mabega gw'omanyi, yavaawo ddaawo. Yali mupangisa kati yazimba Land Road. Keep pushing life. Baganda bafa bagenda mu biyumba. Ove Uganda, embeera si nnungi. Bw'oba bufumba omusajja akutulugunyizza. Bw'ogaba maka, taata ne maama yafa,
akuzizza kutulugunyiza kuyisizza ng'ekyonzi era n'ogamba kanziruke ngende ennoonya akasente n'otuukayo n'omuwalabu n'akufuukira ekizibu n'olowooza kukwetta. Death is never a solution. Okufa si solution. Kyovola batukutya. Solution ku kizibu teyina kukutiisa. Naye death is not a solution. That's why olaba omuntu bw'aba yeetuga ate alwana asika omuguwa aguje mu bulago bwe. Kubanga it's not the solution. Solution gy'oba oyina mu bulamu eri egi esookerwako. Kwekwasa Mukama Katonda. Eyokubiri, kusinziira kukozesa byayitaabyo, kugafuula maanyi, kugifuula yingini, ekusindika okufuuka omuntu ow'enjawulo, n'abatakulabanga muntu, bakusonzeemu waakiri ebimwa nti wuuyo ayitawo. Okufa siye solution. Bw'ofa n'ovaawo, batomenta bo bawadde omukisa ogucelebratinga. Challenge them. The mere fact nti Mukama akyakuwadde obulamu okyassa. You're a living testimony. Kozesa ebyayitaabyo nga yingini, nga amaanyi, nga ekyokulabirako, obusungu, bw'ekintu ky'otayagala kuddamu kuyitamu. Nze buli we nkyawa ekintu, nkola nnyo okulaba ng'ekintu ekyo si kiddamu. Era ku bintu ebisinga mu nsi bye nsinga okusaba Katonda, musaba nnyo obuwangaazi, nkuza abaana. Baleme kuyita mu byonnayitamu. Ng'omuntu. Because bya nchallenginga, bya nnumya, mbitya nnyo okulaba ng'obwana bwange bubiyiseemu. Nkimusaba nnyo Mukama nti oba wakimma abazadde abange, nsaba okimpe kiyiseemu abaana. Kati mukwano gwange muganda wange ali eyo, ng'oyina ebyayitaabyo, oyina omuntu abifudde ekyokulwanyisa, dakiika emu bbiri n'akujjukiza bwe wali obubi, mugambe tulibeera ku ekyo. Tugenda ku kiyimba ekyo mpaka. Nali bubi kati sikyali, ze mbozo tonnyumiza. Okitegeera? Oba kitegedde? Oyina omuntu akuholdi nze, gundi, wakola kino, wayagala gundi, wafumbako wano, woyingira obufumbo bupya wedde. Mukwano, baakiwandiika wanti omukazi bw'ava ewamu tadda walala. Ng'ate omusajja asigala agenda. Nga n'obwala tannavaawo. Do not let society, friends, tradition, people, fake friends, label you and control your movement of your life. Buno obulamu bubu, tula ku steering, kuba ekisumuluzo. Teka mu gear namba gy'owulira gy'oyagala otambulirako. Oba erisiro, it's okay. Okutambula empola kisinga okuyimirira awamu. Tambula for as long as you're moving. Tokkiriza byayitaabyo. Tokkiriza byayitaabyo. Tokkiriza nsobi ze wakola mu butamanya. Kuyingirira bulamu obwo. Nakulemesa ekyo kyoyina kubeerako wali. Ebyayitaabyo byayita. Tokyabiinako control. Tosobola bikyusa. Wabula osobola obirabirako. Obutaddamu kukola eyo nsobi gye wakola. Nze tewali asobola kunfoldinga hostage of the mistakes I made when I was growing up. Tewali asobola kunfoldinga hostage olw'ebyayita byange ng'omwana by that time. Batera okugamba okuzaalibwa mu famire enjavu si buvunaanyizibwa bwo, naye okubeera ne famire enjavu kikukakatako okugikyusa kubanga ekyo yino kikyusa yino obusobozi. Naye ekyebiri si kikyo, naawe wazaalibwa. So mukwano gwange, embeera yonna gy'oyitamu essaawa eno eri present, eri mu ngalo zo ttaano, osobola okugikyusa. Tuyinza otagikyusa leero oba enkya, naye ng'osobola okulemerako n'ogikyusa. Kyokka ate ebyayitaabyo, bazadde bo gye baakuzaala, ab'enganda, ensobi ze wakola, basajja be wayagalako, bakazi be wayagalako, baana be wazaala, bizinensi ezaagaana, bufumbo obwagaana, loosi ze wakola, ntalo ze wabeeramu, tokyasobola bikyusa. Naye osobola okucreating obulamu obupya. N'ogamba kati mu bulamu bwange obupya, njagala A, B, C, D, E, F, G.
Sagala A, B, C, D, F, G. No focusing up your yagala. Ebyo bigambo byange. Nze byayita byange. Lujegere. Manyi. Chovola, I can even post my old pictures without fear. Because, yali nsibuko yange. Bere bulungi.